Engero zituyigiriza ebintu bingi mu bulamu obwa bulijjo, naddala eri ggwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula. Olugero lwa leero lugamba, entamu ennyangu bagitenda jjo, entamu eyiisa amangu emmere, bagyasa mangu olw'okugifumbafumbamu buli kiseera, n'abantu ab'omugaso nabo ensi ebafiirwa mangu. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga, teekawo ekirowoozo kyo wansi awo, ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo, awangaale omuteregga.